mangati yagambye musajja gwe wotunira abasajja no byebankoze mmotoka zaabwe banfudde omwana kati kizikiriza nti yalumiddwa nnyo wadde emmotoka yamutima ye mu bya mechanically kuba yabadde n'ekizibu ekya gearbox ne flywheels za gearbox nga buli wagenda mu leve counters 13 nga yepangulula mu gia kakitegeeza mangati yali badde akola average speed y'12 teyagikombyeko olunaku olwokubiri yavuze kuseeyeeya kumalako kufuna obubonero obwo abasajja babbinkane mu round eddako kati yagambye okiba kyetaaga kusula mmotoka yange empya nsobole okugijjamu okolizaati ze neetaaga okulwana n'abasajja bano agenda kikola ya waba tunuddemu oyogedde ku musajja engeri y'obumanyivu abadde n'emmotoka y'emyaka 4 nga bano bambi alina omwaka gumu then mangati yita nagiweza tagaba nagibatamukesitawo yasinda satulaga yagifuna n'agendako ndoze kinya eyo nagigesa mu event emu n'akoma onatandika okuba abantu kibooko osuubira omusajja wa Hyundai senga agenda agisaba okulula ku NRC V21M tasobola kubanga agenda kusigaddeyo ku RC tasobola kubanga agenda maaso n'okuba kuyamukuba kitumanyi naye alina omutima ekigambo ekituufu zaagudde okunywa mangati kasita naategeera akantu kaako R5 eyo ate kirungi nti mangati abasajja bano kyebatusingako nti ng'ojjako okwagala okussaawo ensimbi zaabwe bazizaginemu bawaayo obudde emmotoka zino ne baziyiga ne kumbaawo teri kyakola kyakugwira nga boga awonyaawo nedda kati abazungu kye baategeera ku bantu abawaayo obudde ng'abo naayiga emmotoka ku lubaawo n'agiyiga mu bikolwa n'agiyiga mu buli kimu bagimuteerera wano mu mikono nti amaanyi na buli kimu na mapeesa gonna gona bamuteera na magulu kuzanyira kubirinnya ebyo wamala obiteeka amangu ye n'ayanguwa okubanga ayanguwa obwongo okutuula ku biki ebyateekwa mu mmotoka ye aba muzibu wakombako mu bufunze Karan Patel ayinza okufuna nsuubira mangati wekinaabanga tapapye mmotoka omanyi oli okwanguwa okwagala okuyiga ate n'ayonoonaawo yasinnasa tayinza kubabuulira mu bikazi yakateekamu zayonoonyawo ku bintu ebize byonooneka ebimenyeka mu prosesi ey'okuyiga ne mangati e stage tiri agina gibuuka kuba toyiga nga toyonoonye kyansi weeri naye kalani okimusimatuka n'atasobola kuwangula laali eddako mangati n'agikwatamu ajja kuba zigenda kudnaye olaba foomu wetugenda ku foomu yawe nga egenda maaso n'okubanga eri omusajja ono ndabanga agwa muteeka kupi mu namba 3 saa zina alidinga mu namba 1 yasinasa naye olaba foomu yajabadde naye omwaka guno nti mu NRC Solidarity Champion Uganda Tanzania olaba nti era ali likely agenda weekend eno agenda Tanzania kugenda kufuna win kuba yasooka yagiwangula agenda kusobola kubanga funa win yakubiri tulabanga foomu yesu sesukulumye kuyabalala nti ajja kutuuka awantu awamu nga ayina bw'atadukanyo naye ng'agala kubeera ku podium asobole okubanga yasiini mu bintu byonna byakyasinze bonna bamuvuganya wadde akyayiga mu mmotoka ye tagaya kyatamire ye magezi gaakozesa ye kasita atuuka mulaale n'amanya nti ono aliwo newenwana naye enjuba okugwa simusobola ng'anoonya nga kati gwajja okugwira obugwiza ekifo Isaac Mukasa ng'ovudde eno nga yeyaza anoonya kyakubiri awakufiirako mulaale no yasiini yagenza akimanyi tasobola kuba akalwana naye nga yekyalwana njagala kifo kya kiyatuukiriza kyendowooza nti team strategy n'okubala kwamukoledde emmotoka yasiini gy'ayina esinga eyakalaani modification ne mu maanyi era n'akola ebitundu ndowooza 5 ku 10 mu mmotoka eno kalaani ate naye abajja kudda okunywa zijja kudda okunywa naye kuba ono student we nekitegeeza nti ono n'ayiga ebitundu 5 ku 10 ku mmotoka ye kati ajja kuba naye muzibu sesijja kugwanda leeti nga kuba omukisa kusanga yeeteeseteese omusajja abagambye NRC aze abakuba back to back abagamba nkyayiga mu mmotoka kitegeeza wanaayongerako ebitundu ndowooza ku by'asatu by'alina n'ayongerako 4 abalala bajja kunoonya ebifo ewalala ng'abalala basigadde okumukwata ku bimotoka abantu abalina emmotoka ezimu version eyiye nga basobola okulwana naye okumugyamu win oba okumusuuza win yonna gy'anaaba laali gy'aba agenzemu naye all in all w'otunuulira ARC Rolian abuuziza nti kalaani era mu bintu byejjusa kati nsobi yakugaana kuvuga Pearl of Africa wano mu May okusalawo okwakwejjusa era agamba nti okyokugamba nti decision yagikola naga kale tukkiriza ebyali birina okubaawo ebigo bitalaze byali baddewo naye ndowooza kyekiyinza okuddamu okunziza mu history w'omwaka 2022 weyamisinga Cote d'Ivoire n'atagendayo Ivory Coast yasobola okubanga kyo kyawe enkizo omuzambia Leroy Gomez okubanga yamuwangulira ku bubonero just mubale bwaki batu nakino Pearl of Africa yanfugira akagenderere ndi yasinnasa kasita mungu amusasira n'akwata ekifo ebyokubiri okumala kala ali esatu ezisigaddeyo kafuuwe ekintabuya yasinnasa kuba okuwangula kalandi singa wangula event esatu esigaddeyo abana 15 yasinnasa
yetaga kumalira mu byakubiri singa malira mu kyokusatu nga mangati naye amukubye kuba mangati wafune motoka enungi mikisa mingi asokuba yasinasa kitegeza yasinasa engule eyinza omulema eyinza omuyita mumpatanya zangalo etya wetubala kalani kati ayina nkaaga wagenda nayongera ye ekyenda kiyaja kuba nakikumi mwaga yasini wakwata ebyokubiri mu event satu ezisigaddeyo naye taayiye kati ku nsanvu mu omunaana waagattako obubonero abiri mu obuna emirundi esatu awo obubonero tuba tubala nti ayinayo 12-72 kitegeeza naye akoze ekikumi aga kalani ajja kutwala ku best winner kubanga yasini kiyeetaaga yeetaaga mangata wangule ulaalemu awo nga kalani siyajiwangudde kiyeetaaga kyekibalo kyokka oba ye okuwangulayo kalemu yeemu alyoka awummule naye awo kyotulaze nti okujjako kalani ngaafunye mechanical problem yasini tasobola kuba kalani naye buli kintu kyonna mulwali kisoboka nebaga atunuulira biriki afunye mechanical problem kuba omuntu agamba nti engeri yokka gy'osobola okuba ttiimu eyo oba okukola kino mpozi nga alemeddwa wantu se kati kalani naye kimuli mu bwongo atuka nyatasobola osubira alina baenginiyaz abalungi biki do buli kimu kisoboka so kitegeeza nti Yasini amazima ali kaseera kazibu ate nga mangati waleeta yundai mangati Yasini waliwo omukisa gw'okumalirako mu kyokusatu tegeeza event ayinza ogivaamu waliwo emabegako ebbanga ddene nnyo simewo osobola okuba ng'ojjukiramu Karim Hirij ngaali ne Gerald Kidukidu ngaali nga ali mukampani yoli alinga mutabani woli avuge emmotoka nafuku yoli nendoza event ya Kidukidu yasembayo okuvuga nga tana kugwa amasasa ago ojjukira nti yagenda nga teri amubaliza amusuubira najja n'abakuba bonna Hirij ndowooza yalemererwa oba omukikajjawo ole byamutagalako nazibula okubanga alemere kana ngumusajja asobola okubanga bira number one nosuubira ku mani wankubadde Kidu Usaino oba omugereganya ye mangati ye Lwakataka obadde oyo ne Ssebuguzi bati oli agambye Yasini Nassa ye agamba kyesisobola kukiteeka mu kamwa okitegeera anti nlaba alaga nti pate nti omunakinya Yasini Nassa kiza tasobola kuba munakinya w'amaanyi nnyo so munakinya katalinga Karim Hirij Kidu Yasini Nassa ye Kidu na olwokuba oli yasobola okuba Hirij Nassa simugereka ya Karim kugundi ku Kidu olw'ensonga nti omutima guno patiro ne mangati bagumusinga ate singa bagumusinga singa bali mu maaso ge oli ati amakubo mupaalo nagaa nedda anti flanka like at present bwe baba ku kkubo amazima patiro ali mu kirasi ye emotoka agivugidde emyaka ena ena kitegeeza okujja okumukuba n'omutima gulina okujja okumukuba kiyinza obutaba kyangu eri ani eri Yasini kati ate Yasini thireti we asinga omulala kati ye mangati ti mangati wajja namupushinga mu kyokusatu Yasini aba akitadde ene katulemu katulonye tukoma tuwapinga ne flak leno oluvannyuma tujja kuba tugatibwako brand twogere Arsenal ateta ene tugenda kubyogera katulemu katulonye tukomewo.